era eddoboozi lijja kuwulikika paka era ojja kusikira ne oba wagambye sijja kitegeera buli wanakuzina nakuzina mu nsonda nakuzina mu nsonda ate enyuma nnyo weenyumira ng'omukyala naawe teweebaseewo weebasi kugwawo bugwi twala tugende bwobuuko wango ngamba bw'omalambika okitegeera nedda mukwano enyuma nnyo nga naawe omubiri gw'okola ki ng'omubiri gw'ogukozesa sitayiro eyo ekigireetera okuba nti nze ku lwange ndaba nga nze pronita ekigireetera okuba nti ekolebwa olw'ensonga nti omukyala bw'aba yeebase nga muli ddala mu kunoonya omwana nga muli mu kiseera oba ng'aba anaafuna olubuto eyo sitayiro nze ngamba eyangu ya mangu omukyala okuba ng'afuna ki ng'afuna olubuto muli mitya mikwano pronita hey guys pronita went again ng'era nzize mikwano nga mbaleetedde sitayiro ki ekyasinze okukozesebwa abantu mu nsi yonna nga buli omu agimanyi omuto agimanyi aleepi ng'agimanyi buli omu ng'agimanyi omulalo eyaakatandika ebintu by'omukwano ng'agimanyi eyitibwa missionary kale mikwano oba eyitibwa missionary oba oba gye tuyita kano kalambo tubamu bakituuma kalambo abamu akasitayiro k'abajjajja okiwulira kale mikwano eyo sitayiro eyo bw'etyo nga yo buli omu akola ki nga buli omu agimanyi gweyo omulamu olwayo gwe tugenda okuba nga tukola ki nga tunyonyolako tugenda kuba tunyonyolako eyo sitayiro emanyikiddwa ensi yonna nga buli omu agimanyi mikwano bwe bito nga mbagamba nti tulina masaaji ne masaaji twabawadde ofa twasaze ebbeeyi y'amasaaji twagisaze mikwano ebbeeyi y'amasaaji twagisaze ku lunaku olwanga 26 ku boxing day twagisaze ebbeeyi twasaze twabawadde ofa mikwano ku boxing day ng'ennaku z'omwezi 26 2022 guno omwaka gwennyini nga tetunabagumalako mikwano olunaku lugenda kuba lwa bbalaza ng'ennaku z'omwezi 26 ku lunaku olw'ebbalaza ye boxing day mikwano so masaji twamusaze eyo full body ejja kuba ya mitwalo esatu twagisaze ebbeeyi ejja kuba ya mitwalo esatu twagisaze ebbeeyi eno eyo ku masaji nga abaami ebitundu by'ebyama okubanga tuba masaji nga embole eyo wenna bitundu by'ebyama okubanga byekyama ebisambye wenna okubanga tukumasaji nga awo nawo twasazeewo ebbeeyi jijja kuba emitwalo ebiri twagisaze ebbeeyi egenda kuba ya mitwalo ebiri ng'ennaku z'omwezi 26 ku boxing day olunaku lujja kuba lwa bbalaza omwaka 2022 ono nga tetunaba kuyingira mwaka mupya mikwano twabawaddeyo ka ofa k'amasaaji temukirabira bamikwano kale n'ekirala mikwano ate era temwerabira nti tulina ki tutunda eddagala lyonna lyoba weetaaze mu abakyala abawala fenna eriyamba ku mibiri gyaffe okubanga tugitereeza naddala ebifo byaffe ebitundu byaffe byeki ebyekyama eddagala lyonna weeriri abaami nammwe eriyamba ku bitundu byammwe ebyekyama so nalyo eddagala tukola ki tulirina kati mulina kuba abatwetaaze oba abalyetaaze mulina okubanga muyitira ku namba yaffe awo wammanga ennamba eno gyengenda okubasomerako mulina okubanga mutufunira ennamba eno eri 0705 76 70 63 ennamba eyo kw'olina okubanga okola ki kw'olina okubanga otufunira ne webanga oyagala kutufunira ku bino ebyenkunyonyola ebyamasaaji era olina kuyitira ku ki oyinira kuyita kweyo ennamba ojja kubanga okola ki ojja kubanga otufuna kale nga tukomyewo ku mulamwa mikwano omulamwa nti sitayiro ki eyo emanyikiddwa ensi yonna eyo sitayiro y'okwezina emanyikiddwa ensi yonna nga naaleepinga omukazi gyakozesa ayiga obuyizi gyakozesa kwekwegama ng'emanyikiddwa nga buli omu agikozesa ng'era agitegeera sitayiro eyo ye sitayiro ey'okuba nga omukyala bw'ajja ne yeebaka ekyobugazi bwewe mukyala weebaka ekyobugazi emikono n'agita amagulu n'agata n'agasimbamuko eyo sitayiro omwami n'ajja n'abeera nga
ajikola nga afuka oba asobola okubanga engeri buli omu omusajja alina engeri gy'asinziiramu oba naagikola ng'asinzidde oba afukamidde oba ng'asinzidde era asinziridde waggulu wati naye nga ekisigala nti omukyala aba yeebase kya bugazi ng'atunudde waggulu ng'emikono era agyebasiza amagulu gano nga agatadde ate nga agasimbyemuko ate nga era n'ekiwato bwakola ki aba teyeebase wonya okuggwerawo wabula nga asituddemuko katono ku kigugunyu kino kana akabina nkasitusemuko katono eyo ye stayiro gye bayita simanya mpulira abamu bagamba ey'abajjajja kastayiro k'abajjajja abalala bakayita kalambo stayiro eyo stayiro teri atagimanyi n'omuto eyakatandika obutandisi okugamba nti afunye omwagalwa abeere nga atandika naye okuba nga bakyetuusaako bombi era ye stayiro eyo ekola ki ye stayiro eyo ekolebwa naye stayiro eyo lwaki ekolebwa era lwaki yettanirwa nnyo nga naye muba mukoze stayiro endala zonna zonna era okomekkereza oluusi nga naye omugituuseeko singa kikusanga ng'obadde tonnabakola ki ng'obadde tonnabakumala stayiro eyo ekigireetera okuba nti nze ku lwange ndaba nga nze pronita ekigireetera okuba nti ekolebwa olw'ensonga nti omukyala bw'aba yeebase nga muli ddala mu kunoonya omwana nga muli mu kiseera oba ng'aba anaafuna olubuto eyo stayiro nze ngamba eyanguya mangu omukyala okuba ng'afuna ki ng'afuna olubuto kyova olaba abantu bagyettanira nnyo bagyagala nnyo si nti bagikola lwakuba kufunisa abantu mbuto bambi njagala munfune bulungi mikwano naye nga stayiro eyo ekolebwa nnyo olw'ensonga ezaaza estayiro eyo kubanga omukyala waba ng'ali wansi ng'omwami amuli waggulu asinzidde bulungi ky'oba omanya nti omwami ajja mmutuuka mu buli nsonda ajja mmuzina ku ddyo ku kkono waggulu wansi ate ajja kumutuuka ne ku senta aba amutuuka mangu ku senta embola eyo eba ekola ki kuba amagulu jjukira aba agatadde waagata ate agasimbyemunko kati omwami buli waaleeta n'agira buli waagira waati nabaana eri neekola ki nabaana munda n'ebeera ng'ekola ki n'ebeera ng'eyasama ebirange yasama so stayiro eyo eyo abantu bagikozesa nnyo olw'ensonga omukyala ababa bakutuuka bulungi nnyo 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 ddala ddala bakutuukira ddala bulungi wali wennyini ku ki ku senta era omusajja buli wakuzina aba alina okukona ku ki aba alina okukona ku senta oyagala toyagala buli wakukona ku senta yeeyo newooba nga munnange gwe wasalawo nyo nja kuteekawo butesi sijja kunyega kintu kyonna eyo stayiro omwami naddala n'omusanga nga yakola embooko yeeyo eri yennyini eyalagirwa mukwano era abajja kutuuka wakukonako wali era ojja kukola ki era ojja kwekangamu era ojja kusitula eddoboozi era eddoboozi lijja kuwulikika paka era ojja kusikira newooba wagambye sijja kitegeera buli wanakuzina nakuzina mu nsonda nakuzina mu nsonda ate enyuma nnyo weenyumira ng'omukyala naawe teweebaseewo weebasi kugwawo bugwi twala tugende bwobuukowangaoŋŋamba bw'omala mbika okitegeera nedda mukwano enyuma nnyo nga naawe omubiri gw'okola ki ng'omubiri gw'ogukozesa okiwulira ngaokukozesa nga onyola ekiwato omubiri ogukozesa ngaonyola ekiwato ate nga n'ebigere bino yadde nti obaira ngaobisimbye nga ate tobisimbyewo oti kubinywerezaawo wantu wamu onyola ekiwato nga n'ebigere bino bikola ki webizanya ngaomubiri gwo gwonna wenna okuva eno waggulu nga weguzanya n'emikono gino nga bwegikola ki bwegizanya wenna omubiri gwonna nkola ki nga guzanya abasajja kale ekyo kireeta ogira webubanga obadde weetaaga okufuna olubuto amangu eyo stayiro kubanga amazzi omusajja bw'aba amaze n'akumaliramu bulungi n'akuba nga bano abasajja batageti n'akutageti nga bulungi ng'oli mu kiseera ekyo kibeera nga osobola okufuna olubuto mukwano eyo stayiro tosobola kubeera nga tekiba kyangu omusajja ng'amaze okumala n'ate n'abeera nga tapapye kukukanga kusikayo mangu mukira munda oba kusikayo mbola eyo munda tekiba kyangu kubeera nga amazzi ago gasobola okukola ki okubanga gafuluma naye zino stayiro endala kwe ziviira nti omusajja bw'anaakumaliramu like ng'oba oli ku stayiro eno nga gw'omuliko waggulu ne mutuuka n'amala naawe n'omala ng'oli eno waggulu kijja kuleeta singa oba osituseemu bw'oti jjukira weekanga n'abaana eno ejja kuza amazzi spams zezo zijja kukola ki zijja kubanga zidda so kati eno stayiro eno era ekigireetera kubanga emanyikiddwa nnyo kubanga ye stayiro ekola ki
yestayiri ezaalayira yeyaziza ensi abantu okuba mu nsi yeesingira ddala ne kankubadde n'endala kikwata n'olufuna naye ate eno eri nnyo nnyo okusinga ku ziri ezisigadde ki ezisigadde endala kale y'ensonga lwaki munnange nze nsobodde okunyonnyolako lwaki abantu bamanyi nnyo eyo sitayiro ate era nga yettanirwa nnyo ate era nga tesobola kuvaawo mikwano tulina sitayiros nyingi ez'okwezinaŋŋaniramu naye eyo sitayiro yo weeri emanyikiddwa ate terivaawo era eribeerawo pakapaka kubanga yabeerawo era yadda era yo gyasigala nga ki ky'ova olaba giyita eyaba kasitayiro k'abajjajja era kasitayiro kalambo sitayiro kubanga era omuntu oba wamugolodde ng'amaze okugwamu omukka ogw'obulamu era asigala akola ki atunula waggulu so bambi kati kyenva nkugamba bantu lwaki bakozesa nnyo eyo sitayiro bagimanyi nnyo ebintu ebirungi ebigirimu naddala okuzaaza okubeera nga amazzi ago spams zinywerayo munda omukyala n'ateeka ng'okuleka mpozi omukyala ng'omwami oba tomutagetinga bulungi naye nga oba olina tageti y'obulungi ng'ate mu kiseera w'okikoledde nga n'omukyala atuusiza okuba ng'asobola okufuna olubuto ng'ate tomukanzi nga wakamala kusikayo mangu omukira gwo okuba nga gw'oliko bwangu gumukanga yeekanga ekyo kuba yeekanga amazzi ago gayinza okola ki gayinza okuba nga gafuluma naye nga tomukanze mukwano ajja kuba ng'asobola okufuna olubuto kale mikwano temwerabira nateera abalina bizinensi zonna ez'enjawulo zonna bizinensi yonna ey'enjawulo bizinensi yo yonna nga weetaaga wanditaze tukubira akalango mukwano obeera oyitira ku nnamba yaffe kubanga tubikwasaganya byonna obeera oyitira ku nnamba yaffe ewammanga 0705 76 7063 njiddamu 0705 76 7063 mikwano kujja okuba ng'okola ki kujja okuba ng'otufunira kale bwentu temwerabira era kamasaagi offa temugyerabira tugibawadde ng'ennaku z'omwezi 26 ku boxing day olunaku lujja kuba lwa bbalaza offa tugibawadde ey'amasaagi mikwano emitwalo 300 ku 200 temwerabira mikwano emitwalo 300 yeeno body massage eyo tulagisaze bbeeyi ejja kuba ku 300 emitwalo 200 yeeno ey'oku massage nga penesi y'oku massage nga embolo yeeyo oku massage nga wenna n'obeera ng'obeera stede bulungi nnyo ebitundu bye ebyekyama ey'emitwalo 200 abeera akozeeko booking ng'obuukinzeeko mukwano obuukinga n'5,000 wonna ku 300 obuukinga 5,000 ojja na balansi 2,500 wano w'ebiri obuukinga n'5,000 ojja ne balansi 10,000 ate woba obuukinzeeko mukwano tujja kuba nga tukufaako nnyo nga tukulowoozako nnyo okuba tuba tukusuubira kasitoma waffe omulungi ajja era wetulaba oludde tujja kukubira n'akasimu nga tu